mukama ebaziwe bantu bakatonda balungi babuzako omulinnya lya mukama waffe yesu kristu era nsaba mwoyo wa mukama atukulembere nga tugabana ekigambo kya katonda ekyolwaleero era ng'olwaleero ngenda kwogerako ku kigambo ky'okubeera abantu ab'omwoyo era ngenda kwogerako ku kintu ngezeeko okuwa ekifaananyi bw'obeera mu mwoyo kikyolaba era abo abali mu mwoyo biki bye balaba era obeera otya naawe n'oba ng'olaba mu mwoyo kubanga bayibuli egamba ffe tuli bantu ba mwoyo ne katonda gwe tusinza naye katonda mwoyo era ne katonda bayagala bamusinza beba bamusinza mu mwoyo ne mu mazima era ne tuba tusome mu kitabo kya Romans chapter 8 verse 9 watulaga nti abo abakulemberwa mwoyo mutukuvu era abalina omwoyo wa kristu munda mu bo beebo aba yesu kristu era bayibuli etulaga Romans chapter 8 verse 9 awo wennyini walaga nti abo abatalina mwoyo munda mu bo mwoyo mutukuvu si ba yesu kristu kati weebuuze ali ampuliriza igwe oli wa yesu kristu osuubira okiteebereza olowooza otya okimanyi okikakasa bw'ova mu nsi eno olunaku olwaleero ogenda mu ggulu erinnya lyo liri mu kitabo ky'obulamu mu kitabo ky'omwana gw'endiga okakasa mwe riri sooka weebuuza ebibuuzo ebyo nange ali eno nange ndi mu byebuuza osobola n'okukwata bayibo n'osooka osoma olunyiriri olwo Romans chapter 8 verse 9 olabe kye wagamba abo bokka abalina mwoyo mutukuvu munda mu bo be ba yesu kristu abo abamulina ali ampuliriza mukristaayo omunnange osobola okubeera nga mazima owuliriza ebyo bye batusomesa mu bayibuli ng'era ofuba okola nti obigoberera naye nga tulina mwoyo mutukuvu munda mu ggwe kisoboka kuba mwoyo mutukuvu yatuyigiriza engeri gye tuba n'enkolagana n'oba n'enkolagana ne yesu kristu bw'oba tolina nkolagana ne yesu kristu oba omanyi yesu kristu gwe batusomesa mu bayibuli naye bw'oba n'enkolagana oba omanyi yesu kristu oyo gw'olina naye enkolagana ng'olina obumanyirivu nga kya bumanyirivu nga kwegasi kyekintu kye twasoma kyoteeka mu bwongo naye ng'olina obumanyirivu ng'omumanyi nga waba alinaawe omumanyi waba talinaawe omanya bw'aba ayogera naawe ng'era okitegeera bw'aba akuvuddeko era oba okitegeera nti kataliiwo kuba yesu kristu ali naffe era yagamba talitulekerera ali naffe mu kaseera konna naye tulina omuwendo gwe tulina okusasula okufuna obumanyirivu bw'okumulaba bw'okumumanya bw'okutegeera nti bw'ali bw'okumuwulira ng'obumanyirivu obwo naffe tulina kubeera bantu ba mwoyo kuba naye mwoyo ng'ekituleetera okubeera abantu ab'omwoyo kweyawula ku bibi kweyawula ku masanyu g'ensi eno gy'okoma okufa eri amasanyu g'ensi eno gy'okoma okukola kyonna ky'osobola otambulire mu butuukirivu gy'okoma okubeera omuntu ow'omwoyo yesu kristu ffenna atulindidde ku ddaala ery'omwoyo si kikulu omaze ebbanga ki mu bulokole oba mukristaayo si kikulu obuulira enjiri oba tobuulira ekikulu obutuukirivu bw'oggwe ng'omuntu omuntu ayinza okugamba naye nze mbadde mu bukristaayo oba mu bulokole emyaka mingi naye boogera ku dimoni sizirabangako boogera ku bintu bingi sina kye nalabindabye sina kye nali mpulidde oluusi nga naboogera olina kwegamba oba wakanya olimu guli omwoyo ogwakanya ogamba nedda ebintu byeboogera babijjawa tebisoboka ekituufu kiri nti ensonga etugaana okubeera abantu ab'omwoyo kusirikira kibi n'oba ng'olina ekibi n'okisirikira n'okikweka mu mutima gwo ng'okikweka katonda ng'osinza n'otendereza naye nga munda mu ggwe omanye olina ekibi ky'okwese era ng'okimanyi ate ogenda nakiddamu naye ng'ate oli mu kusaba katonda katonda aba tagenda kukubikkula maaso go kulaba biri mu mwoyo ebeera aba tagenda kukuwa kirabo kya mwoyo mutukuvu yeyenjawulo eriwo nti abo abeewaayo batambulire mu butuukirivu
Mukama abikula maaso g'abag'omwoyo, abo w'omwoyo mutukuvu be baboogerwako mu Romans chapter 8 verse 9. Bebo abakristu beba bawulira eddoboozi lye. Mukama waffe Yesu Kristo yagamba nti endiga ze ziwulira eddoboozi lye era zimumanyi naye azimanyi. Yesu Kristo kuyayana kwa mutima gwe akyagala nnyo buli gwe ali eyawuliriza, buli mukristaayo yenna gy'ali. Yesu Kristo ayagala abe n'enkolagana naawe, naawe ayogere naawe, omumanye buli kintu ky'owulira ekyogerako mu mwoyo, ayagala okimanye. Ffenna Yesu Kristo ayagala tube ku ddaala nga lye yaliko ng'ali wano ku nsi, ayagala tukule. Ekyo kyogera mu Ephesians chapter 4, tukule mu mwoyo, ayagala kibeerewo. Naye ensonga yokka tugaana kusirikira kibi. Buli lw'osirikira ekibi mu mutima gwo ne weenenya naye n'obaayo ky'oleseyo ky'otenenya ng'okimanyi ogenda kiddamu, ekyo omulabe kyakosa. Ekyo kigenda okugaana okufuna Mwoyo Mutukuvu. Naye nga ekiseera kino kye tulimu, ekiseera kino kye tulimu, mu mwoyo waliwo ekisa ky'amaanyi nnyo, waliwo okwagala, waliwo ekisa kya Mukama ky'amaanyi kya njawulo. Tosubwa mukisa guno, tambulira mu butuukirivu, weenenye, weenenye, tambulira mu butuukirivu. Mukama ajja kulaba okulemerako kw'olina mu mutima gwo, okuyaayaana, kuba kitandikira mu mutima gwo n'oba ng'ogaana eddala, waba nga waliyo ekirala ekisukka ku bye mmanyi. Nange Mukama njagala mbeko kye ndaba, njagala mbeko kye mpulira n'amatu gange oba kye mmanya n'omutima gwange, kuba Mukama ye akubikkulira n'omanya nti kati kino kye kigenda mu maaso, n'omanya nti kati ali mu kwogera nange. Asobola okukosa abantu abakwetoolodde, asobola okukosa obubonero, asobola okukosa ebintu bingi, amaloboozi ebintu bingi. Oluusi gy'oyita w'otambulira Mukama akusobola okukosa obubonero bungi nnyo okulaga nti ayogera naawe. Naye olina okuba ng'oli mu mwoyo okubiraba n'okubitegeera, kuba ye mwoyo, naawe olina kuba mu mwoyo. Temulimu sayansi yenna mbu oba magezi ga buntu oba omuntu, olina kuba magezi mugezi nnyo. Nedda, ekikulu kuva ku kibi ne weenenya n'otambulira mu butuukirivu n'ogondera eddoboozi lye eriri mu mutima gwo, eddoboozi lye erikulaga ekituufu ekyokukola n'ekyamu ekyokuvaako. Ekyo kyekisumuluzo, ekyo kyekisumuluzo. Oli kaabenga kwegamba tebirimu na gamba oba ddaala weriti ne weriti, mbu oba kati kugamba oba obeere ku ddaala lino oba ddaala liri, tambulira mu butuukirivu, weenenye, ove mu makuba makyamu, butereevu, ogenda kwesanga mu mwoyo. Kyekikula kyaffe Mukama bwe yatutonda, omutima gwaffe yagutonda, omwoyo gwaffe yagutonda. Va ku kibi otambulire mutuukirivu, ogenda kwesanga ng'oli mu mwoyo, ng'era abali mu mwoyo bebalaba naawe ng'obiraba. Okuwa obulungi ekifaananyi abali mu mwoyo kye balaba. Kankugerere, kankubulire kagero kano. Waliwo omusajja omu, omwami ono yali mu kibuga ng'ayimiridde, ng'alina ekizimbe ekiwanvu ky'atunuulidde. Naye bw'atunuulira ekizimbe kino ekiwanvu ennyo, agenda okulaba ng'ekizimbe kino waggulu nga kirina nga kuliko omusota, ng'omusota munene nnyo, nga gwetoolodde ekizimbe, gwezingiridde ku kizimbe kyonna, naye ng'omusota munene nnyo. Naye ng'omwami ono omusota alinga atagulaba bulungi, guba ng'ogulabika ate ne guba ng'ogubula, kwegamba ng'omusota gulinganga kwegamba nga gulinganga olaba amaaso ge galinga agayitamu ate musota. N'asembera neyeetegereza, agenda okula omusota gwennyini, n'akona ku muntu yali amuliraanye n'amugamba, olabye omusota ogwetoolodde ekizimbe? Musota ki omunene bwe guti? Eyali amuliraanye yamugamba, muganda wange olabika ogenda gw'eddalu, gogwe mazima. Omusajja n'amugamba, omusota ngulaba. Agenda okutunuulira munne gw'agamba nti gwali mugamba nti omusota naawe ogulabye, nga munne emabega ate alaba waliyo kwegamba ebikulekule, kambiyita ebikulekule, weebityo bi creatures ebira bina amaaso kkumi, ebira bina eriiso limu, byakula bulala, bina amayembe, nga bingi biri mabega w'oyo. Kati ate omuvubuka n'atyamu, nagoba agenda gwa ddalu, era yadduka misinde n'agenda ewaka.
bwe yatuuka n'abe waka n'abanyumiza byalabye nabo tebabikkiriza era baamanya alabika omwami agenda gwa ddalu n'abaga omusota ngulabye gwadde gwetoolodde ekizimbe n'omwami gwe abadde ayimiridde nange naye ng'alina ebintu ebimwetoolodde emabega ate nga bimugoberera bwewagenda bimugoberera kati omwami ono najjukira nti ayina omusumba we ku kyakya musumba musumba ono oluusi abasomesa ku dimoni omwami ono n'atumya omusumba nagaba waayo ayinza okuba yalabye dimoni zaawulira boogerako nga ate tazirabangako omusumba bwe yajja omwami ono n'amunyonnyola ebintu byalabye omusota gwe yalabye ku kizimbe kugana n'ebikulekule byalabye ku muntu eyabadde amuliranye nga bimugoberera musajja wa katono n'amugamba nti mutabani teweeraliikirira mukama ali mu kusumulula kuzibula maaso go olabe ebiri mu mwoyo mukama ali mu kuzibula maaso go olabe ebiri mu mwoyo toli mulalu naye buli kimu ojja kiyiga wabula weebaze katonda olw'ekirabo ekyo weebaze katonda olw'ekirabo ekyo ate boobuulira ne batabikkiriza tobanenya kuba bambi nabo tebalabye kyolabye tebakirabye kati tobanenya naye musajja wa katonda n'amugamba tugende tutambuleko ffenna buli kyolaba ombuuze nkubuulire kyekitegeeza era ne bafuluma ennyumba ne batambula ng'omwami ono buli kyalaba aga musajja wa katonda nti kati ndaba kino era obaali bakafuluma mu nnyumba n'amugamba waggulu nengera ebinyonyi ebinene ennyo birina amagulu galinga g'abantu nengera ebikulekule eby'enjawulo bye twalaba ng'obulabi katugeze nga mu firimu biringa dragoni musajja wa katonda n'amugamba mutabani ensi eno gye tulimu ekyo kyolaba ge mazima amatuufu wabula bulijjo ebibadde bikwekeddwa mu maaso go ng'ebikwekedda mu maaso g'abantu abalala naye ng'ebyebigenda mu maaso mu nsi muno ebyolaba ebuuka waggulu ezo eddimoni omulabe sitaani by'akozesa era ebyolaba waggulu ebibuuka ezo ddimoni zinoonya bantu baakutta na kuzikiriza kutwala mu muliro era omwami agenda okulanga ekimu ku ebyo ebiri waggulu ebibuuka nga kikutta ejjinja ne kibaako omuntu gwe kyakuba ejjinja naye omuntu yasigala atambula naye ng'ejjinja lyamukuba omwami ono n'abuuza musajja wa katonda ate nga ekinyonyi ku bunene bwakyo kikanyuza ejjinja ne likuba omuntu oli ne nga asigadde akyatambula musajja wa katonda n'amugamba nti kati biri by'olaba biri mu nsi ey'omwoyo mukama bikudde amaaso go olaba mu nsi y'omwoyo ne mu nsi eno ey'abantu aba bulijjo namuga kati mu nsi ey'omwoyo tekwaragane n'ensi eya bulijjo mu nsi ey'omwoyo oli wakkuba ekintu kijjanga kirowoozo kikyamu kijjanga kirowoozo kikyamu naga kati gwe bakubye ejjinja mu nsi ey'omwoyo gw'olaba jjinja naye mu nsi eno etali ya mwoyo omuntu oyo waliwo ekirowoozo ekikyamu ekimugidde mu bwongo bwe omulabe sitaani kyaleese era omusajja katonda n'amugaba buli kirowoozo kikyamu kyofuna kiba kyakajjamanya nti obwo bulumbi kuva wa mulabe obwo bulumbi era genderawo mu lutalo oliite omuliro mu linnya lya yesu kristo okirwanyise kisobole okugenda ekyo mwami n'akitegeera kaakati baaba era batambula agenda okulengera ate omuntu omulala yakayakana omuliro nga yeetoolodde n'ekitangaala omwami ono n'abuuza musajja wa katonda ate abo abaakayakana abo baba baliko ki musajja wa katonda n'amugamba abaakayakana abo abaliko omuliro mungi we gutyo abalala bakanga omusana abo basirikale ba yesu kristu abo bakulemberwa mwoyo era balina enkolagana ne yesu kristu balina okumanya balina experience mu kumanya kristu ali munda mu bo era balina enkolagana naye tebamanyi bumanya byawandiikibwa wabula balina obumanyirivu ku kristu omuntu jesus omuntu kikyali ali kuno ku nsi atambula mu bo ow'omwoyo bamumanyi kwe kwakayakana okwo kuba bakolagana naye era n'abalaga ekyokukola kakati era omwami ono n'aga musajja wa katonda ate abalala ate abakristaayo waliwo ate abeemulugunya ne bagamba naye waliwo bye tuwulira nga tetubitegeera ne mu kanisa oluusi tetubiwulirangako boogera ku dimoni boogera ku ggulu erisooka eryokubiri ate ebintu ebijja bitya
Sajja katonda amugamba nga amaaso go katonda weyagabi weyasooda ogazibula n'oba ng'olaba ebiri mu mwoyo kale ate mu mwoyo omulimu omulabe sitaani agalinga headquarters oba ekitebe kye gy'abeera kati eyo gye bayita mu ggulu erisooka n'eryokubiri era abasirikale be bo bamulwanyisa naye batuukayo kati n'obawo omuntu eyajja n'ayitawo omukyala eyayitawo ng'aliko malayika ekutta ekiso emuwerekera emabega musajja wa katonda amugamba kati olaba oyo aliko malayika erina ekiso emuwerekera kati oyo gy'asabira asabira bwa musajja wa katonda omutuufu aliko ekisa kya katonda kati musajja wa katonda omutuufu asabira abantu bonna abali wansi w'okuwuliriza eddoboozi lye bonna bonna ababeera mu kkanisa abasabira ne famire zaabwe kati ekisa ekiri ku musajja wa katonda oyo kyekireetera bamalayika okugoberera abantu abo oluusi abantu abo abalina ebintu byebakozesa ebyasabirwa nga musajja wa katonda yabisabira oluusi zibanguye obuluusi kayinza okuba akakomo ebintu eby'enjawulo kuba ebintu ebyo nabyo mu nsi ey'omwoyo bukuumi nga woba nakyo malayika ajja naye kugamba abeera akukuuma olw'ekyo ky'oyambadde era musajja wa katonda agawa omwami ono nti buli muntu nga ddala abuulirwa enjiri basajja ba katonda batuufu alina obukuumi obw'enjawulo kubanga eryo eddoboozi lye bawulira n'ekirala musajja wa katonda oba mukyala wa katonda abeera abasabira abeera intasidinga aba agenda ewala ebuziba mu lutalo n'alwanira olutalo olwabo bonna bonna abawulira eddoboozi lye bonna bonna aba alwanira olutalo kati ekisa kya katonda nakyo mukama kyaba mutaddeko agabanyaako n'abo bonna bonna abamuwuliriza musajja wa katonda nga kyatambula n'omwami ono yazibuka amaaso kati ng'alaba ebiri mu mwoyo nabeera nga aga musajja wa katonda naye lwaki buli omu talaba ebintu bino ebigenda mu maaso mu nsi n'alaba sitaani kyakola mu mwoyo sitaani ng'emyoyo mingi amaliriddo gitwala mu muliro ate sitaani ng'emyoyo mingi ne gye tuyita egy'eddiini ate nga agyolekeza mu nnyanja ey'omuliro musajja wa katonda n'amugamba ensonga eva ku ekyo yey'okubeera nti mukama gwe tusinza mwoyo yatuwa ne mwoyo mutukuvu naffe tulina kuba ba mwoyo kati omuntu yenna nga si wa mwoyo ng'agoberera bugoberezi byawandiikibwa era ng'agoberera bugoberezi ebisomesebwa mu kkanisa ate ng'oluusi tebamubuulidde ku butuukirivu na kwenenya oyo katonda abamuteeberezana abamusinza na kuteebereza na feeling naye aba talina bumanyirivu bwa Yesu Kristo omuntu ow'omwoyo okubeera n'obumanyirivu bwa Yesu Kristo omuntu ow'omwoyo kweko okubeera omuntu kweko okutambulira mu mwoyo n'oba nga Yesu Kristo oyina enkolagana naye ekyo kitusomesebwa mwoyo mutukuvu era ng'okutuuka ku leve eyo ku ddaala eryo oyina kutambulira mu butuukirivu oyina okuba nga mutima gwo tokwese kibi kyonna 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 kuba ye mukama atunuulira mitima naye kati tosirikira ekibi kyonna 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 oba tusobola kufuna mwoyo mutukuvu malayika ezikwetolodde ekiragiro mukama aziwukkiriza zikuwe mwoyo mutukuvu zizibule n'amaaso olabe ebyo ebikwekebwa eri abalala nga otambulidde mu butuukirivu naye kasi tozibira ekibi kyonna kyonna okuzibira ekibi kitegeeza na buli kantu konna k'omanyi omulabe sitaani kayitamu okkutuukako eryo ekkubo n'oliggala okugeza nga oli mwami mufumbo oba mukyala mufumbo naye ng'ate omanyi mu ssimu yo ate olinamu ennamba endala ate gy'okozesa okukola ebitali bituufu bwe weenenya eri mukama ate ennamba eyo n'ogisigazaamu kitegeeza osirikidde ekibi kuba ojja kuddamu ogikube kati ennamba ogijjamu oba nkolagana yakugamba buli kimu okyesalirako ddala otambulire mu butuukirivu buli kintu ky'olabe buli kkubo ly'omanyi sitaani lyayitamu bw'oliggala eryo ekkubo lyo erikutwala obeere muntu w'omwoyo ate Yesu Kristo akulage n'ebisingawo obutuukirivu n'okwenenya kye kisumuluzo obutuukirivu n'okwenenya awatali butuukirivu teri agenda kulaba Mukama Katonda era awatali butuukirivu awatali kwenenya
tewali ajja kubeera muntu wa mwoyo wadde okufuna mwoyo mutukuvu okwenenya obutuukirivu. Mukama ajja kuwa mwoyo, ajja kwesiga n'amaanyi ge obutuukirivu okwenenya, naye okusirikira ekibi, okusirikira ekibi n'okweka ekibi mu mutima ng'omanyi okikwese Katonda, Mukama teri kyatalaba. Buli kimu kiri mu kyangaala mu maaso ga Mukama, obutuukirivu n'okwenenya, obutuukirivu okwenenya. Buli kibi otulanoga naye kati sitaani ayagala kuyita wa, n'omanya kati sitaani ayagala kuyita mu kino, ayagala kuyita mu ono oyo, n'omuva n'omwesalako, n'oyagala kugamba kubo gonna n'ogaggala. Bw'obanga ddala oyagala kubeera muntu wa mwoyo, nga toyagala kusinza businza, kugoberera balala, nga toyagala kugoberera bugoberezi ebyo ebisomesebwa mu kanisa, bye batusomesa mu kanisa, bye tuzze tumanyi, kubanga guno omulembe gwe tuliko mu nsi ey'omwoyo mulala. Kino ekiseera kye tulimu ky'ekyobwakabaka bwa Katonda okujja ku nsi, byagala bikolebwe ku nsi ng'ebikolebwa mu ggulu. Kino kye kiseera era ng'ebyo bya bumanyirivu buli omu kinnoomu. Si bye bintu bye tugamba nti bagenda tusomesa tuteeke mu bwongo, nedda, bino bya bumanyirivu. Gwe kennyini ng'omuntu otambulira mu butuukirivu ne weenenya Mukama, kati otambulira mu butuukirivu obanga ataddeko switch ya mwoyo mutukuvu munda mu ggwe, olabe ebiri mu mwoyo, Mukama otegere eddoboozi lye, kuba Mukama ayogera mu ngeri nnyingi, alina amaloboozi, ayogera ng'ayita mu bintu eby'enjawulo ebibeerawo. Waliwo ekintu ekiyinza okuba nga Mukama akikozesa kwogera naawe, naye ng'ebyo bitegeero, olina kuba muntu wa mwoyo, nga switch eyalibadde nga switch eteekako, nga mu nyumba oteekako switch ettaala n'eyaka, ekiteekako switch ya mwoyo mutukuvu n'abeera munda mu ggwe, n'oba ng'okimanyi ng'olaba n'ebiri mu mwoyo. Butuukirivu, kutambulira mutuukirivu, kuva ku kibi, amasanyu g'ensi eno, buli kimu, music w'ensi tomuwuliriza, ebintu by'ensi n'obyeyawulirako ddala ddala ddala, eyo ye switch, eyo ye switch. Bw'oba nga tokoze ekyo, oba ojja kuwuliranga enjiri ogambe nnungi, bambi leero babuulidde balungi biki, naye okomaawo omulabe sitaani akulumbe nga bw'ayagala, era oluvannyuma akutwale mu muliro ogutazikira. Kubanga aba amanyi ojja kukwata ekibi okisirikire mu mutima, olowooza okikwese Katonda. Obutuukirivu okwenenya, tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya, obutuukirivu n'okwenenya. Ebisuubizo Mukama bye yatuwa, ebisuubizo Mukama bye yatuwa okuviira ddala mu ndagaano enkadde, bamalayika babi batusobako obwo gye tuli nga tutambulidde mu butuukirivu. Obutuukirivu bwe bujja tufuula abasirikale ba Yesu Kristo abalwanyi, tusobole okukozesa n'ebyo by'okulwanyisa Mukama bye yatuwa. Ekigambo kya Mukama kyakulwanyisa, naye kyakulwanyisa nga kiri mu mikono gya Mwoyo Mutukuvu. Bw'oba nga totambulira mu butuukirivu, nga teweenenyeza neweeyawula ku bibi byonna, buli kibi ky'omanyi Mukama amazima gatadde mu mutima gwo, bw'oba tobeeyawuddeeko, ne w'obeera n'ennyiriri mmeka, ne bw'okola otya, naye nga tutambulidde mu butuukirivu, n'onaabeera n'ennyiriri n'ogamba nze omusaayi gwa Yesu Kristo gumbisse, awali Mukama tewali kitasoboka, ezo ennyiriri ojja zimanya, ojja zisoma, ojja ziwandiika ku ngoye, naye nga tovudde mu kibi, ng'osirikidde ekibi munda mu ggwe, omulabe sitaani ali ku ludda lwo, naye kati tova mu kibi n'otambulira mu butuukirivu, Yesu Kristo ali wamu naawe era agenda kukuwa ekirabo kya Mwoyo Mutukuvu. Funa okuyaayaana munda mu ggwe, omanye Yesu Kristo, omusembeze ng'omuntu, ofune obumanyirivu. Soma Bible, Romans chapter 8 verse 9 eri kiriya, ojja kulaba kyeyogera kwabo abalina Mwoyo Mutukuvu, beebo aba Yesu Kristo, beebo be ba Yesu Kristo, be bali ku ludda lwa Yesu Kristo, era be bajja omuwulira era abamanyi, eddoboozi lye balimanyi. Mwoyo Mutukuvu yekka yatutuusa ku mazima, si kutegeera kwaffe ng'abantu. Ate ng'okufuna Mwoyo Mutukuvu oba olina okubanga olina okuyaayaana okutambulira mu butuukirivu, kuba oli Mwoyo Mutukuvu, Mukama waffe Yesu Kristo mutukuvu. Ekirala twagalane, yagala muliraanwo, muliraanwo y'oyo omuntu yenna mulage okwagala,
yagala muliraanawo, yagala balabe bo. Si kikulu Katonda tumusinze emyaka emeka awatali kutambulira mu butuukirivu. Kuba bw'oba totambulidde mu butuukirivu, kitegeeza oba otambulidde mu kibi. Omuntu kisoboka okubeera ng'okkiririza mu mazima naye nga mazima tegali munda mu ggwe. Amazima okubeera munda mu ggwe, mwe mutukuvu okubeera munda mu ggwe. Osobola okuba ng'oli mukkiriza, Bayibuli ogisoma, abasomi boogera tobiwakanya ng'amazima ogakkiriza, naye amazima ate nga tegannabeera munda mu ggwe, ne gabeeramu nga malamu, nawe n'omanya nti munda mu nze mulimu amazima era nange ngawulira mwegali. Kristo ali munda mu ggwe. Mukama bakuume, tambulire mu butuukirivu n'okwenenya. Tuyayana okubeera abantu ab'omwoyo. Mu mwoyo olutalo lweyongedde lw'amaanyi nnyo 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 nnyo. Omulabe Sitaani mumalirivu okutwala abantu bangi mu geyena nga bwe kisoboka. Naye okutambulira mu butuukirivu buli omu kinna omu buli omu teri agenda kubeera butuukirivu omulala. Buli omu olina okuva ku kibi, amasanyu g'ensi eno, omutima gwo n'ogulongoosa ne weenenya n'ojja eri Yesu Kristo, olwo ojja okufuna obumanyirivu bwa Yesu Kristo. Omuntu va ku bino bye tusoma, naye omuntu kubanga ajja kuba alina okwogera naawe, ye tatuleka, ali naawe awo w'oli, naye okumuwulira okumanya ki ky'agamba, switch ekiteekako switch kutambulira mu butuukirivu. Ne bwe tunaakola ebirala byonna naye nga munda olina ekibi ky'osirikidde, Mwoyo Mutukuvu tajja kubeera munda mu ggwe. Ojja kuba okiteebereza mbu ali munda mu ggwe, ojja kuba okisuubira naye tojja kuwulira ddoboozi lye. Bw'oba towulidde ddoboozi lye onaamugondera otya? Omulabe Sitaani w'anajja okulumba onerwanako otya? Ekigambo kya Mukama kyakulwanyisa nga kiri mu mikono gya Mwoyo Mutukuvu. Mwoyo Mutukuvu yeka yatulaga amazima, obutuukirivu, okwenenya. Mukama bakuume.